kitalo jo. Nkoya kubiye. Teka ko bute, teka ko bute. Nze nsuubiza kkooti unaku lwe kugambye nti olina okudda mu kkooti tujja kukomyawo kubanga twagala ogondera amateeka nga kkooti bwe kusabye toddamu kumuvuma naye ate ye tali waggulu w'amateeka singa gonaabayo n'obujulizi bonabona nga nawe yakulumbye kwata kiripu ezo zireete katuja fulufiga ajja okwongera okumanya nti naye talina kyali mu gavumenti mu nenza nyina kyenjagala osaba pulezidenti w'eggwanga lino siri munnabyabufuzi era sibibeerangamuko Nenyi kyenjagala obuuza nti kino ekikolwa kyongerako obululu ku gavumenti oba kibusaanyawo oba naye nze ndi muzadde bamama bali eyo temulaye baana ku kkooti wano abaana banyigirizibwa abaana bano banaku tebalina ssente naye omuntu n'abanyigiriza ate era n'abasiba n'akuba amasimu ne balaga kunkangakangana kati onabadde ankubira ngambye waawo katwe biki simanyi luzungu banne yatera mba munkubira abanneetaaga muŋŋambe luganda kuba n'oluzungu sirukola ki n'oluzungu sirumanyi naye mpulira obulumi bampaabidde katuwa omusango sikutegeera bulungi sikutegeera naye nze nja kugendayo nze mukuba omusajja sirinawe sijjanaye nga abaana eno embeera banaye sinungi Banange kisembayo nga nze yuga extra media zavugidde wa wano abasinga bambita chairman wa TikTok. Guys, to be honest, tukwese bulungi TikTok. Goge mazima. Tukwese bulungi TikTok. Togenda vuma muntu akuleke ugende. Tweise bulungi kyenzo bagamba. Nati nakinera kigambe nti nze omuntu bwakuvumanga. Checho, mateka gakola. Mulimu ebivumo ebimusobola okwevuma ebyamu naye mulimu ebigambo byogera nga bikusiba waliwo vidiyo yawo nga omwana omu katugeze kimu nga agamba tumutte ogwo musango gw'amaanyi mu kitegeere waliwo ebyemusaagiramu nga naye emisango musobola okwenafuya ebyamu bimwenafuya naye toyogera ku pointi egenda kusibya omusango gyegiri eno omusango gwe bamusomedde kukozesa mutimbagano kumala ddembe kwani ku bantu gyeguli oba mukitegeera so bikendeereko okay bannamawulire banne mwebale nnyo mwebaire eddala okubeerawo ku lwaddo ni Asiya mwebale nnyo kitone wallahi mwebale nnyo maama bannange ono tugatta maama nampijja yanzaala nampijja mukomusajja akumata kumira mpeera Asiya tugende aliwaguliza leero nga fulufiga agezaako kutyobola nze sigenda kwogera ku mukazi oyo siri mukwano ensonga zonna ziri mu kkooti siri muganda we